بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمد عبده ورسوله. أما بعد، فقد قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحة عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا معه، نورهم يسعى بين أيديهم وبأيمانهم يقولون ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير. الآية. وقال نبينا محمد صلى الله عليه وسلم في الحديث الذي رواه الإمام أحمد بسند الصحيح عن ابن عمر رضي الله عنهما أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: يا أيها الناس توبوا إلى ربكم فإني أتوب إليه في يوم 100 مرة. أتنزب الله تبارك وتعالى نجني متين مجه أغتنم بكينيف تملاجني الله السيبين جدا نيمي ديمبي ونبي في محمد صلى الله عليه وسلم ومبكى محمد صلى الله عليه وسلم يسيم بي مبنبي نمو بكى تريا جينا كجا نبي ومبكى رفن مروي بنو بنا بيتا ببيتا بنبي بابا لوكولي وهي انك تيمبا نبوليمبا era ng'enkola eyo kwe bali badduat ala abwaaba jahannam, bakowoze mu bakowoze abakowoola abantu nga babakowoola eri omuliro jahannam. Yenna n'abaanukula Allah subhanahu wa ta'ala ajja kumwokya nabo. Omubaka musallama atwewaza abantu abafaanana nga abo. Mwana wattu, embeera eyo kiri eri omukkiriza yenna abeera agiwulidde nti waliwo eyeeyita nnabbi, yeeyita omutume, omutume pasita gundi, okubeera nti omukkiriza ekisookera ddala akiwakanyiza ddala, era ng'okuwakanya kw'ekikolwa kye mwana wattu kulabikira mu bikolwa n'ebigambo bye. Okutama obutamwa kale naye aba mukkiriza, naye omubaka nga bwe yagamba nti ekyo kiraga bunafu bwa bukkiriza bwe, kale atamwe. Nosha booluganda abakkiriza, omubaka Muhammad sallama yasembayo mu bannabbi ne mu babaka. Basahaba bwe bajja oluvannyuma lw'omubaka nga avuddewo, battaabi'i bwe bajja, basahaba baabagamba nti abange twabamalira, mu ddiini muno temutandikawo wabula mugoberere. Be batyo battaabi'i nabo ne bagoberera basahaba kye baaliko. Basahaba baali ku ekyo omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam bwe batyo ne battaabi'i taabi'iina abaagoberera kwabo abaalaba ku basahaba, embeera n'efaanana bw'etyo mpaka ebbanga lyagenda liyitawo. Mwana wattu, sheitaani n'egenda nga ewundira abantu bye yawundira okuzuula mu ddiini n'ebirala ebifaanana bwe bityo. Naye nga byonna akola byakola mu ddiini muno abikole, naye ng'omulimu gwokka gw'ogenda okufunamu empeera mu maaso g'ekitiibwa Allahu tabaraka wataala gwegwo gwe wakola ng'ojja mu Qur'ani
obanga ojja kunjigiriza n'enkola y'omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallama gwewakola okusinziira ku ntegeerayo obanga bw'olaba obanga bw'olowooza obanga bwewagamba oba kale tulaba kisaana entegeera eyo ng'eyawukana ne Qur'ani eyawukana ne hadithi z'omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallama amawulidi buluda n'ebirala ebifaanana bwe bityo nabbi yagamba nti bigenda kuddizibwa yawmal qiyama. Tuyinza kutegeera ddiini eno kusinga mubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Nabwesi abakkiriza tugoberere mu ddiini muno tetutandikawo. Eddiini ya Allah yagijjuza teyeetaaga nnyongereza. اليوم أكملت لكم دينكم يجوز الله تبارك وتعالى آية تكم ليلة كارك واتنينو الله يقامت وتمت كلمة ربك صدقا وعدلا لا مبدل تشوسام بالصحابة ما بدلوا وما غيروا مدين من تبالو تباتشوسام والدكول من نونغو سيزا ومبقى بيابا ليتلا بيابا ماليلة نبوش أبكرزا tuli ku musomo gwaffe entanda y'omusibi n'ebikwata ku jjuzo eziri mu Qur'an. Tuli mwezi gwa Ramadhani, ensonga ya Qur'an eno tetuyinza kubeera nga tugibuusa amaaso. Guno gwe mwezi alladhi unzila fihi al Qur'an, omwezi Allah subhanahu wa ta'ala gwe yassizaamu ki Qur'an okugijja ku lawhil mahfuz n'etwalibwa nekka mu ggulu samaa'i dduniya mu nnyumba gye bayita Baitul Izza. Awo Qur'an ati Allah subhanahu wa ta'ala ku mbeera yagwangawo wajja n'awa Jibril alayhi salatu wassalam n'awo mbaka nti kul huwa Allahu ahad, bagambe nti Allah ali omu. N'embeera endala ezifaanana bwe zityo byonna nga bwe tubiina mu Qur'an eno teri mbukendeevu, tefaanana nga y'abashiya barrafida. Allah subhanahu wa ta'ala tusaba tukendeereze ku muwendo gwabwe. Tusaba Allah subhanahu wa ta'ala atukendeereze ku muwendo gwabwe. Allah subhanahu wa ta'ala waliyu dhalik wal qadiru alayhi, akiinako obusobozi era si kinene masogo kiba Allah tabaraka wa ta'ala. Bo Qur'ani yaabwe erina aya ziringa mu mutwalo gumu n'ekitundu oba n'okusingawo. So eyakka ku mbaka eri wakati wa aya kakaaga lukaaga nenda loba asatu mubiri waliwo kakaaga lukaaga mu nkaaga mubiri mu ssatu bwe bityo. Kati waliwo awo enjawulo ntono nnyo okusinziira buli omu embala gy'abeera bazemu naye nga yeetooloyaawo kakaaga lukaaga kakaaga bitaano kakaaga bwe batyo okusinziira ku mpandiika ez'enjawulo. So bali abalina omusuhafu gwe bayita ogwa Fatima Barrafida ababuzi abo ababuzi babi nnyo n'okusinga abakafiri ab'ekikolo kuba bo bambadde nga abasiraamu. Ayinza okukulowesa nti muki nti musiraamu asiba ekitambaala ekinene ku mutwe naye ng'akafuwaza Abubakari, akafuwaza Uthumani, bakafuwaza ba Aisha, bamaama baffe ab'ebitiibwa mu mbeera efaanana bwetu. Nabwe kityo faayo nnyo omusiraamu otegeere ebikwata ku Qur'ani yo naye nga guno omwezi gwennyini Qur'ani mwe yakola ki muyakkira muzika efaanana bwetyo then nevaawo Allah subhanahu wa ta'ala ng'agendawo mbaka habba habba agenda mwayo mpola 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 linuthabbita bihi fuadak. Allah yamugamba nti obutajimuwa jumulatin wahida, obutajimuwa mulundi gumu. Allah yagamba nti abeere ng'amuwa kamu kamu amuwa aleetayo ayemu n'aleetayo ebbi n'amuwa bwatyo ng'agenda amuwa bitundu bitundu yagamba nti kubeera nti amukola ki amunyweza kubeera nti amunyweza. Ne bwe kityo tufeeyo okusoma Qur'an mu mwezi guno entanda yaffe eyo gye tuliko musomo gwaffe guno. Dere entanda yaffe tugenda kutambulirako omusomo ogugamba nti tawuba, okubeera nti ogugamba nti tuubu ila Allah, tubeerenga omusiibi weenenyereze Allah tabaraka wa ta'ala. Omusiibi kimanye ebimu ebiri mu mwezi guno, mwezi gujjudde ekisa ky'osiba Allah tabaraka wa ta'ala ekyenjawulo eri ebitonde bye. Nabwe kityo tukubiriza buli musibi yenna naffe nga tetweggyeemu okuyitiriza okubeera nti twenenyereza osiba Allah tabaraka wa ta'ala mu mwezi guno ogwa Ramadhani, wakisa Allah okubeera nti atuwangazizza n'atusanzawo omwezi guno ogwa Ramadhani.
banja alla ba kutte bagtatan chiwatu kira wallahi ngatafunye yo chance egama anti astaghfirullah alla ansojwa tuniya bafira ku boat cruise abafiride mbivulu abafiride mabala abafiride mpira abafiride mbere dala eyenja tuniya alla abaddu bajjurudde mu mbere eri abrupt n'obulwadde obuliwo bwa corona subhanallah omuddu nga tafunyeyo kakyansi kagamba Allah nsonyiwa kafukamira mu maaso ga Allah kumwegayira musonyiwa leero kyansi omusiibi ogiina kullu ban adam khataa finna wallahi tusobye Allah tabaraka wataala ayogera n'awuliriza finna tuyina obukendeevu mu kusinza obusibi bwa Allah tabaraka wataala ne Allah yagamba nti omusobi asinga okubeera omulungi wano gwayogerako si asinga okusobya oba enyumiriza mu kusobya obula yagamba nti asinga okubeera omulungi omusobya y'oyo ategedde ensobi ye thumma oluvannyuma n'abeera nga yeeneyereza obusibi bwa Allah tabaraka wataala. Allah subhanahu wa ta'ala ayati nyingi mu Qur'an ng'atukowoola okubeera nti atusonyiwa nga Allah bwe yagamba nti ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allah abanga abakkiriza Allah tubu ila Allah mwenenyeri Allah wammwe mwenenyereze Allah wammwe mwegayire Allah wammwe okubeera nti abasonyiwa abanga bitusobezza Allah tabaraka wa ta'ala bingi bw'onyumyamu n'omwoyo gwo by'osobezza Allah obimanyi bw'onyumyamu n'ogwange nange ebiriwa Allah wange ebimanyi balil insanu ala nafsihi basira buli muntu omwoyo gwagumanyi n'ebyokulembeza okukola obimanyi eno ye chance golden opportunity gikozesa wange omusiibi exploit every minute joina mu Ramadhani muno to your advantage mukubeera ng'okola mu tawuba abange eno golden opportunity getumanyi afwan getutamanyi oba tunaddamu okugifuna getutamanyi oba tunaddamu okugifuna Allah subhanahu wa ta'ala ghafur rahim tawwabun karim musonyi Allah wakisa mu ayimu Allah yagamba nti walau yuakhidhu Allahu nnasa bidhulmi mu ayida yagamba nti walau yuakhidhu Allahu nnasa bima kasabu yagamba nti abaddu singa buli omu Allah yali amukwatira ku zambi lye oba wakenda oti ng'omuddu yakamaye zambi lye obwenzi Allah naafuna kyakola ebitundu byo ebyekyama omuddu oba wakamala okutemwa nti ku haramu amaaso Allah n'agatundulamu egati walau yuakhidhu Allahu nnasa bidhulmi Allah nakkwatira ku bulyazaamaanya bwo oba wakamala okukwata mu haramu obbye Allah n'akufungalaza emikono n'agimenyaamenya bwe gaba amagulu ng'odduka n'agamenya Allah yagamba wekisa yagamba nti ma taraka ala lardi min daaba ku nsi kuno yagamba nti yali siko kitonde nakimu kiinaina naye yagamba nti wayafu an kathir biye basonyiwa bingi neshabuluganda abakkiriza wallahu yuridu an yatuba alaikum Allah yagala kubasonyiwa abange Allah yagala kutusonyiwa fi hadhihi shahr almubaraka mu mwezi guno ogw'emikisa ogw'ebbeeyi abange tuyitiriza okwenenyereza Allah Rooza kubyosobezza Allah tabaraka wa ta'ala. Abaddu mujjukire rivazi pate senior 4. Rivazi pate senior 6. Tewakumalira kaba maziga. Tewakumalira kaba mazigao. Bote muno sika katambi university freshers pate. Ebyo byenjogera baganda nga ba university babimanyi. Babimanyi. Baina zedi kapeti nebiralo obwono nefubulalo obufanana obuto buli university ne mu faculty institutions ezenja wulo abanga abakkiriza eno chance golden opportunity joira kabira Allah bitawbatan nasuha olwene nyolwa sikyadda mu olwamaze omwezi gwa Ramadhani si mwezi gwa kuumuzamu ku mazambi bwe gugwako tugatanika ku Eid tunule jogo lye tuina abaddu hatta abaddu kati waidi atambudde kokko mubi naata ino mubi nnyo amusinga nti buli wasibulukuka baina almagharibi walfajri wakati awo ajogerawo Allah omuddu obusanga yasibi nenga ye wali okubeera nti yanzur okubeera nti atule ku haram oba ku jawal oba ku simu oba ali ku
internet oba aina kyonna kyaliko yewala okubeera nti atunula kuki ku haramu asibye nebwa amaliza magharibi wakati wa magharibi ne fajiri mwana otogera okulaba ng'omuddu byakoleddewo mutuufu tebiraga bwesimbu bwe mu kwenenyereza Allah tabaraka wa taala abanga abakkiriza Allah subhanahu wa ta'ala atuwadde chance eno eyinza okubanga ekikolo ekinene ku yo abange kwenenyereza Allah abavubuka nyumyamu n'omwoyo gwo abaana abandi bawala bameka betwambudde betwenzeeko abavubuka hatta fi lmaasi ma qaniu omuddu omusanga talina bumativu hatta ne mu kujooga Allah nga tayinza mutima gwekaaba nti mutuufu kyekoze kimala kimala Allah nsonyiwa tubtu ilaika nzize gyoli Allah omwezi guno nsonyiwa nkwatiraako nnemekudda ku bwononefu bwe mbaddeko wallahi omuddu nga mukaabako mu mutima ekyo tekiriimu omukkiriza omusiibi entanda gye nkusibirira munnange kaabira ku mazambi g'omwezi guno weyawulire Allah wekiro jukira byosobezza Allah omukyala atunula mu ddiira ati ng'abaana baharaamu kawalaka akasooka ka haramu akookubiri ka haramu musajja tamumanyi owookusatu yali wa mobile money n'amuza owookuna basinkagana ku nnyonyi omwana gwalina owookutaano baali bagenza kusubula kyaina omusajja n'amugamba subhanallah afaanana bw'atyo omwezi kuno tonnakaaba ku maziga ekiwaga kyo tekinnaba kufunamu kutya kikulukuse ku maziga lilla nabbi yagamba nti amaaso ga mirundi ebiri tegagenda kukombezebwa ku muliro ga mirundi ebiri amaaso ga miteeko ebiri sirimu abiri ga miteeko ebiri n'agamba nti amaaso bakat agaakaaba naye ng'okaaba khashyatillah kutya Allah omuddu yajjukira byasobezza Allah fafadhat aynahu amaaso ge negakulukusa amaziga nabbi yagamba nti sab'atun abantu musanvu yutullahum allahu fi dhillihi allah subhanahu wa ta'ala agenda bateeka wansi w'ekisikirize kye olunaku watagenda kubeerawo kisikirize okujjako ekya arushi ya allah min assab'a mwama omusanvu mulimu omusajja allah gwe nabbi gwe yagamba nti wa rajul n'omusajja mwana wattu rajulu bwejja mu hadithi oba mu aya eba ezingiddemu omusajja n'omuki ebiseera ebisinga ezingiramu omukyala omwami n'omukyala naye nabbi yagamba nti omusajja nga dhakara rabbahu eyajjukira allah we fafaadhat aynahu amaaso ge ne gakulukusa amaziga ajjukidde byasobezza allah we amaaso gakulukusa amaziga bwajjukira okumwendako nga tannafumbirwa kubanga ekikolo mu ddiini busiraamu buwangaazi bwaffe tekimanyiddwayo muwala okubeera nti afumbirwa kufumbirwa nga tali ku bubumbwa maama kaaba amaziga ku baana bo abendeddwako kaaba amaziga bataata bakaaba amaziga olw'abavubuka abaana baabwe fujjo lye bakoze ku baana b'abandi be benzeeko kaba amaziga kubanga Allah subhanahu wa ta'ala agenda kubuuza ku zadde lyo kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi buli omu Allah agenda mubuuza ku baana be abaana abo tebakaabya amaziga okole tauba abaana abo endera gy'obaleze teweetaaga kwenenyereza Allah ku baana abo abanga abakkiriza omwezi guno mwezi gwa kulooza ku byetusobezza Allah tufumiitize ku byetusobezza Allah basahaba bombaka ridwanullahi alayhim ajma'in balowoozanga bye bakoze mu jahiriya nga aya zikka nga ziteebera ku mazambi ge baakolanga okunywa omwenge okuzaala n'ebirala ebifaanana bwe bityo obwenzi n'ebirala ebifaanana bwe bityo wallahi abasajja baalowooza jahiriya obulamu bwe babaddemu obw'ekibuyabuya obw'okujooga allah obutaliimu kutegeera allah aya zino we zakka wallahi amaziga nga gasiiba gabayitamu libaada bajjukidde yazitowa allah mu bifo byabwe ne bamanya nti o twajooga atasaana kujoogwa twasobya gwetutasaana kusobya twasukka ensalosalo ze ng'ensalosalo ze tezisaana kubeera nti zisukkwa twasobya allah agenda okulaba bakulukusa amaziga
الله جافس آية قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله أما بدو بانغا بيدي بانغا أما صبيرو بيدي بيدي لا تقنطوا من رحمة الله تبقوا تكاو نكساسي لكوا الله إن الله يغفر الذنوب جميعا اللتين الزامي يا تسنوا ما زامي قلنا نسنوا baga maba vunzi ba Qur'an inti maba gembere yaliyo basuhaba baddingana nga nyukabira mazambi gabwe bibaso ya mujahiliya ne Allah ya bagama ti afa Allah Allah subhanahu wa ta'ala yasaju wa amma salaf ebya ita Allah yasaju muri wa ahl badri abali mutawli badri Allah biyasaju wa banaraka ba maziga miwa basaja al-ashara abasajja kumi mubashirina biljanna abasonyisibwane abasanyisa Allah biyasanyisa nabejjana ngabalamu mwemuli abakaba amaziga muli abakaba amaziga mulimu abasajja aba aktharu sahaba riwaya abasinga basahaba okugira hadith aba Hurayra radhiyallahu anhu omusajja musanga akaba mugaanti Abu Hurayra mayubuki chechi kabya amugaanti wange qillatu zad etala jennina tono sima nyibye nina masoga Allah wange naye ndaba turu safad olugendo tugenda kungaye ndaba luwavu abage gwofana loti atakaba atenenyereza Allah atawulya mukutia abaddu bangi bawasiza abakyala nga buli omu omanyijja ovudde n'omukyala ogenza omuwo wange ebiri emabega tarikha omumanyi emirungi mbadde muloje mu woteri gye mulinnya ennyonyi abaddu batuuka amazambi oggali nnyira ennyonyi ng'obwenzi babukolera Dubai obwenzi babukolera sima ya Sharija obwenzi babukolera sima ya Abu Dhabi obwenzi babukolera Landali obwenzi babukolera sima ya bayina obufoofofo bwe bamanyi balowooza Allah si yafugayo abaddu eyo gye tutwale obwononefu bwaffe abange tusobezza Allah katana ya gati walau yu akhidhu Allahu nasa singamuli yomu ya liyamu kwa jila kuzambili Allah ya gati mataraka ala al-arutu mindaba kusikuno sali liseko chituni na chimuchi ina ina uyafu an kathir Abdullah biya kusanyuwa biinji Allah biya kusanyuwa biinji abago umwezi kuno gukoze sekaba amaziga tunuli yomono nefumuli ku university abaddu entabala gye batabala mbaana abaana abawala Khadija jali ya Fatuma kaba amaziga o mfumbiddwanga bweti bwefaanana Allah namugamba ki omvubuka kaba amaziga nti o ngenza okuwasa nti kati mpasiza nga n'omuwendo gw'abala benyinzeeko sikyamujjukira Allah ngenda musinkagana atya mu mbeera efaanana bweti abange gwe mwezi guno ogwa Ramadan wallahi kyewuunyisa omulongoofu omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam ng'emu ku bitendo bye tujje ekitendo ekisinga okubeera ekyewunyisa mu bulamu kuba tuyinza okuleeta ebitende byan ebizitowa ne tugaa nti yali nabbi yali masuumu ku byo nti ebyo Allah ebimutaasa tabikola ki omwenge obwenzi n'ebirala ebyo tuyinza okugaa nti kale ebyo byo naye tunuulira ombaka obuwangansi bwe yagamba nti inni mu hadithi emu yagamba nti inni la usahifa nisa nze sikwata bakyala baharamu mu ngalo riwaya endala yajja nga nabbi alaga nti okukwata omukyala atali mukazi wo hallo how are you fine n'ebirala mwakeedi abaddu bali omu ku buwala bw'emmere bwe bakazaako mu boodabooda kakazi kattuka naku kajja n'essowaani ze katunda mukama wako kwasinziira okkawa kajja n'essowaani katutteeru kajjira bwe kati oluggya ku abavubuka bangi batudde mu dduuka leeta emmere leeta bwajja emmere agitwala eri mu mipiira emabega baina display zibakola nga mulimu ng'empuku eno emabega gye baleeta emmere avuuka gye baliire eyo olwefu bitike akawala akakutta akoze bintu munayendekanaawe ndekanaawe ngeri etwala emmere yangu sijja kusasula subhanallah ebyo wetubirowooza situkaaba ombaka kati nze sikwata mukyala wa haramu atali mukazi wange simukwata mu ngalo
fete tukaba maziga mekabe tukutimu nabiyagana tukwato omuchara ali haramu mungano echiri akaf echitono tonoko enchi mukaga mukawopo echitono choba ufunye echiri kare kare ke echisingo mruji subhanallah buwacho nabi na ya fana na buwacho hadithi eno ibn Umar radhiallahu anhu أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول يوم بك محمد صلى الله عليه وسلم يقول يا أيها الناس أبان قابانتو توبوا إلى ربكم مويني نيرزي الله وموي توبوا إلى ربكم مويني نيرزي الله وموي نكان فإني أتوب إليه مويني نيرزي ربكم نكان فإني مزم الدلازي أتوب إليه نين يرزى الله في يوم مرنك مئة مرة إميروني تشكومي نبيين نياج أتاوى أن يكون مريم بغوالي جينجين غالي ربو تفانانا تنولي يبي يونكو بيافوي فانانا مكسوري الله حرام غطو تنوندكو تتسانا كابا مزيغا مويزيغو نكويني أتينغا ردو ماني نمو رمضاني منو اسموزا بيسانجو دمو بديري بوابا چالا au yateka wolo okote batuna umura mambani alinze gweko asumulule anta dhalim oliyazamanyizani nafsak oliyazamanyizo moyo go ombaka agama anti mazima dalanze atubu ilehi ti mazima dala inze nene yeza Allah nene nyeri Allah fi yaumin murunaku مئة مرة اميروني تشكومي رواية لغاما سامف ابيرا غاما الله استغفر الله سنوى الله اكو زيج امبكا اكو زيج الله بابكامو فين غاما دوتان سوكو سالم رمضان السواليزي لي مابكا تشيكو روزا الله تشاكو روزا غاما دوبا سالم رمضان بوكواكو عادو تباقينا كنا موكو سالة توكو زي التوبة مشروط زي التوبة الصحيح توبة توفو ومدو وكوية وليدالي الزامبي بوابو تسالة نابو وليدالة بوابا قوز التوبة يابو تسالة مرمضان منو ناقين لليدالة نوكو سينزا الله تبارك وتعالى نوكو يمينزا والسولة ومبكا قاما تنزنين يزا الله منوني تكم يولوناكو سبحانه التنولي ومبكا أتاين أتاسيزا كما سلم atanywa kumwenge atauliza nyimba atala baharamu ye nobu wangaziwe Allah amulira kuva mbuto ngendera ya kubera kwe nabbi famana qul fetuogerechi university tuogerechi second abaddo tuogerechi university senior four abana bogerechi tunuli efujjo lya abana bamwe ababere rugogo bafubuka bali eyo bakubendongo omusasulira bayino recreation of swear recreation center rugogo cricket smaya rugogo ni shongura wundi bali eyo esomero lyeno lya zina abalenzi lya balenzi bokka eri abano lya zina bawala na bawala bokka muwala obuzi ba omuntu ala mu kisulu naba jali safe tuliyo bulamu bawangala olujiraji lakande neka kwata mu amobase ebidda kotobuza abanga amazambi manji bwechitu kakoriba hadith wala haraj abaddu endi abaddu jebali demu riba mwezi guno ogwa Ramadhani kabira amaziga riba gwolidde kubanga Allah inena gano kumuntu aja riba enene abaddu abali deriba abahaji muuli na mwemuli yagamati alladhina yakuluna riba abachala mwemuli munigira wa moyo mwina 10% 2% 0.5% Allah yagamati alladhina yakuluna riba abaddu abali riba la yakumuna tebagenda kuzukizibwa kuva mu ntana zaabwe illa kama yaqumu alladhi okujjako bagenda kuva mu ntana zaabwe nga balinganga alladhi yatakhabbatuhu ash-shaytanu min al-mass
nga balinga omuntu akubiddwa amajinni, ekyo kitiibwa. Kitiibwa ekyo. Allah aleeta omuntu omuli wa riba yauma alqiyama ng'olinga akubiddwa amajinni. Baganda baffe abali mu UK, abali mu America, abali gye bali yonna mu nsi ezo eziringa ez'ebbeeyi, abali e China, abali wonna we bali, mutunuye kye bayita mortgage. Mugende mukibuuza abamanyi apartments zimugula, mutunuye kye bayita mortgage, riba, mubuuza abamanyi, buuza abamanyi bakutemere temere, bamwambaza engoye riba, ne bamutuuma amannya ag'enjawulo. Abakkiriza, abange tulongoose omwezi ogwa Ramadan tukaaba amaziga. Abaddu abazannye zaala, guno omwezi Allah gw'atwagala tukaaba amaziga, zaala gwe tumaze ebbanga nga tuzannya. Allah yatuziyiza kye bayita okuzannya zaala, yatuziyiza kye bayita okuzannya zaala. Emmaali ya riba eri haramu, emmaali ya zaala eri haramu, emmaali eri haramu. Allah yagaana kye bayita kuzannya zaala. Innama alhamru wal maisir, zaala li haramu. Allah yagamba nti rijisun nagisi, kyenyinyalwa, rijisu min amali shaitan, mirimu gyaki gya shaitan. Osinza Allah nga bw'osinza shaitan, eno osala eswala ya Allah n'ozannya zaala kubanga mulimu gwa shaitan. Rijisu gwatata byenyinyalwa. Katukabe mwezi guno ogwa Ramadan, tubu ila Allah, abange twenenyereze Allah. Wallahi funa eddakiika bbiri, lowooza ku byosobezza Allah nga tonnasiibulukuka akaseera ako, mugambe Allah nsonyiwa, nkwatiraako nneme kudda mu zambi eryo. Taubatan sadika, olwenenya olw'amazima, ng'omuddu yeesambira ddala obwolwolefu bwe yeenenyereza Allah tabaraka wataala, bw'agayita Allah musajud, abwesambira ddala buli bw'abuwulira awulira okukaaba mu mutima, nga basahaba omubaka ridwanullahi alayhim bwe baali, bwe tulabye zaala li haramu. Baleeta obujulizi abamanyi nti hatta omuddu alaba obulabi abazannya zaala. Leero tuli mu mulembe nga baddu abasiraamu basiba emisinde gy'embwa. Ejembwa aina ekibwa kye kinnamba bbiri kye yasibyeko emitwalo ebiri, kigenda kudduka kisooke banneba. Musiraamu osiba emisinde gy'embwa, kaifa takilu? Allah yagamba nti malakum kaifa tahkumun, ebyamma mumubira muna mutya, afala taqilun, temutegeera? Mutegeera kukomawa misinde gya mbwa? Embwa eri haramu, naye omusiraamu gyataddeko ki? Gyataddeko ssente. Era bw'alaba kidduka nawulira nga mangi ajula okuyita mu ttivi akisirike kigenda mumulisa ssente, ne kidduka kinaatera okusemba. Mutima gwagala okukubuukamu olinga alowooza ku aya Quran. Osibye embwa, musiraamu asiba emisinde gy'embwa n'ogiba gy'abantu nga zaala haramu, tegikkirizibwa. Abaddu banaatera baleeta emisinde gya mbizzi, wallahi abaddu bajja gisibako ssente, abange zaala ali haramun. Abaddu tweneye abanyi bagamba nti omuddu okutula obutumizi ku bazannya zaala, abazannya chanisi, abazannya ludo, abali ku matatu, basajja bakulu bali ku mweso, omutwe gwonna Mungu agutaddeko obulamu obulaga nti mbutuufu budala otambudde ebbanga lyeryo, omutwe gwonna mweru ogwali ogwa bulaka, ne musanga ali kumpiki, ayambadde galubindi nnene wezi, amaaso Allah yagateekako obukendeevu omulaga nti Abdullah ojja, لترقبن طبقا عن طبق وما نعمره نقصه في الخلق. كوكين از الزوب بومبا بو اما سوغان تو تشالا بوالا فاكو مويسو مسانغو مسانجا مكورا يبا دقالو ويند نيني هالي كون بيشي نكولي يو بيري بواكابول بواكاسكو بيرا بنا ويبازن يسين بيشي تاتي دي الله يميا كيجو اما انك تي الله تتي الله تبارك وتعالى وبوليا واناتو ينكو مدير النوج ابدو ومكابا لمندكو ميوزيكي حتى في رمضان ne mu Ramadhani mwennyini, ne mu Ramadhani omuddu omusanga ali omu alina obuyimba omusende omutwaliriza mpaka ekisibo mpaka kusawa yakusibuluka, abalina sindi mu nju eno bakkunamira, abambadde obupale bali mu buleega bali ku TV, omusajja ali okwo eyasiibye oba omukyala
Music yali haramun. Seka ni mwana angamba ali halali. Nkuwe chisemba ya ukuveri Allah tabaraka wa ta'ala. Neriyo mbaka Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Allah suwana ta'ala ya gamba. Wa minan nasi. Man yashtari lahwa alhadithi. Liyidhilla an sabilillah. Bantumuni mwaba gule mboze yomu zanyo lahwa alhadithi. Oruvu nulo chasizo kuveri orutufu. Ibn Abbas ya gama antichichibaita lahu alhadith nyimba. Sahibu alagani. Pandanyi ni nyimba. Mwulirize. Mughaniina wal mughaniyat. Banji mubo. Bamba lana yiku ofida. Na hii tumuhimbi ya mchi. Tutuinayo muhimbi musiramu. Singira tuinayo muhimbi musiramu. Owasinga tuinayo muhimbi ya musiramu. Tutuinayo muhimbi musiramu. Tetuina yemu yimi musilamu. Ngaba tutaina yemu enzi musilamu. Oba tutaina yemu nyuwamu enge musilamu. No kuimba zambi ngaba olabo omwenge. Tuve kunyimba. Haramun. Yagana nyimba Allah. Yagana nyimba Allah. Nabinagati abaddu abale mende kunyimba. Bagena bale tayawma al-qiyama. Nga fesizawe kiradatan wa khanazi. Nga zini mfana nyiviyankobe na ambizi. Yawma al-qiyama wango musibitotia hadithi ezo bozuya tisese tulamutima go kujja nyimba masimu go abange mwezi guno gwakola tauba ya mazima yagama nta asara rabbukum ay yukaffira ankum sayiatikum obole yo Allah ma na basonywa tuenenye Allah subhanahu wa ta'ala obole yo anatudira mna mazambi amalala maji buli omama nyo moyo gwe tubinonye tuenenyeza Allah tabaraka wa ta'ala abangi tufiku joga Allah inna batusha rabbika la shadid ulukwata lwa Allah uamani luluma tutuiza kusole vonezo vya Allah abangi tuinenye amazami finnamu yomaro uziku kage umuzadde abana wakati uo ni mchala uo atemi vingi wakati uo mchala no muami subhanallah tuinenye uboli ya Allah subhanahu wa ta'ala anatunywa ngatuma izane juzi ya fe akadi kata ambulidedala tukoneko bukonyi tugene na linyaliayo na uwa wetandikiane wekoma biiznillah. Ejuzi ya fe eyo musanvu. Naam, ejuzi eno mbufunze bajita wa idha sami'u. Wa idha sami'u lwakuba etandikira ku aya egama antilatajidanna ashadda nas adawatan lilladhina amanu au suratul maida aya ya chinana mu emu atajuze yunayikuma musurati an'am ye gendele dana mpaka kwa an'am aya ya chikumi kumi ya chikumi kumi ayo ye nkomekero ye juze yu tuja kujogira kwa lalabithinila subhanakallahu wa hamdika nashadu an la ilaha illa anta nasafiruka